from Honorable Susan Nakauchi. Oluvannyuma lw'akalulu lw'akakaasa mmeeme, Susan Nakauchi yasigogolola Yusufu Nsibambe ku kifo ky'omubaka wa Parliament eky'Amawokota South. Kyokka oluvannyuma lw'obuwanguzi buno, Nakauchi yali omu ku bantu Pulezidenti Museveni be yasiima n'agonnomolako obwa minisita nga ye yaweebwa kifo kya minisita omubeezi ow'ebyobulambuzi. Mu kwogerako naye, Nakauchi asoose kusiima mukulembeze wa ggwanga olw'okumulengera n'amugonnomolako obuvunaanyizibwa buno. Era musuubiza tinja kola kyonna ekisoboka okulaba nga minisitule eno etandika. Teri kwebaka, tugenda kutambula, tetugenda tuula butuuzi mu ofiisi. Nakauchi ategeezezza ng'ebyobulambuzi bwe birina ekifo eky'okumwanja mu byenfuna by'eggwanga era nga biyingiza akasente akawerera ddala nga waliwo n'essuubi nti bisobola okusukkawo singa biteekebwako omuzinzi. Kubanga ye sekita ey'okubiri actually yeddirira ebyobulimi mu kuyingiza sente mu ggwanga. It's a big contributor towards our GDP nga eggwanga. Era nga tuba tugikutte bulungi, erina potential nene nnyo. Kati amaanyi ge gonna Nakauchi agamba nti wakugasa kukwagazisa abantu eggwanga lyabwe olwo nga lwe banaasobola okwettanira ebyobulambuzi bya kuno. Nja nnyo okuteeka essiira ku campaign ey'okumaketinga ebyobulambuzi bye tulina. Mu lufuutifuuti nandigambye aggressive marketing. Kirina okutunda eggwanga. Ate kaakati n'ebbeeyi ya woteeri kati basaze nako batuwa discounts ez'amaanyi. Buli ayinamu akasente, take your family. Mugende mulambule. Appreciate your country. Agambye nti amawanga mangi gafunye mu byobulambuzi ng'ekisinga okwewuunyisa nti ne bannayuganda bava kuno ne babinoonya mu nsi endala ate nga ne wano weebiri. Beera nga gw'osooka mu gahinga okulambula amazika ago, omuzungu agenda okugakubuuza ng'osobola omunnyonnyola bulungi nekiba kya buswavu nga naawe munnayuganda togalabangako oba nga tolina ky'osobola kunnyonnyola. Waliwo ebintu ebibuusibwa amaaso ebisikiriza abalambuzi omuli ebinyonyi, ebiwuka n'ebirala. Ono agamba nti mu kisanja kye bino byakuyitimulwa. Waliwo n'ebintu bye tunyooma ng'ebiwojjolo. Waliwo ebintu bye tunyooma nga culture, waliwo culture tourism. Ng'omuntu azze ayagala kulaba bannayuganda babeera batya, balabe ku nnyimba zaffe, ku mazina gaffe. Era n'okukozesa emitimbagano okutunda eggwanga lyattu Uganda kigenda kwongerwamu amaanyi. Kubanga tulabye ebiseera bingi ng'omuntu akozesezza bubi social media nga campaigninga ggwanga lye, nga discouraging abantu bajja okuinvestinga mu ggwanga lye. Eyo spirit eyo twagala tugikondemminge. Kyokka mu kaweefube ono Nakauchi agamba nti si bakuleka muntu yenna mabega nga n'abali ebweru w'eggwanga bakutuukirirwa ku mulanga guno. Most likely Uganda tegenda kukkirizibwa ku attendinga World Cup. Now we have our Ugandans there who have a heart for their country. We can work with them gye tusali nabo ne batuyambako because World Cup is going to have huge gatherings. Ne embassy yaffe like we have in Washington DC, in New York, handlinge ne bannayuganda abali mu diaspora. Tugenda kola nnyo nammwe nga bannamawulire, mwe bakali lugambo baffe. Mukola ky'amaanyi nnyo okubuildinga ekintu kyonna oba okwonoonera ddala. Twagala tukole nammwe mutuyambeko as the fourth estate. Ministry ez'enjawulo nazo onagamba nti bakukwatagana nazo okusobola okulongoosa empeereza mu ggwanga okwanguyiza abalambuzi naddala eby'entambula n'ensula. Tulina AFCON next year. Ministry ya Education and Sports yeri mu mitambo. Naye tugenda kukola nayo nga Ministry ya Tourism. Tulina abantu be bajja tebagenda kukola sports tourism yokka, bagenda ne mu national parks. Abadde yalowooza nti azze kubeerawo wano nnaku 10 amalewo omwezi. Nti bw'oba olabye enguudo ezigenda mu game parks si za mutindo. Kino si kya Ministry ya Tourism. Naye twetaagako ministries endala kati nga works etuyambeko tukole amakubo abalambuzi banguyirwe. Era bakuddaabiriza n'okutereeza ebyobulambuzi bisobole okutuukana n'omutindo olwo nga binaasobola okusikiriza abalambuzi. Kubanga olaba Equator Crossing yaffe ekyali awo lyawo eyina ekibulamu. Twagala tugiredeveloping kubanga abalambuzi we bajja beekubisa ebifaananyi ne beeyongerayo tewaliwo nnyo activity. Naye ab'emawokota bamanyi okunyeenya ebiwata. Basobola okwekolamu awo omulimu ne tuteekawo stop over ne tuteekawo campfire ne bazina amazina abalambuzi nga buli ajja eyandimazewo eddakiika 2 ng'atuulira ddala essaawa nga 2 nga bw'alya nga bw'anywa.
wadde nga byonna biri bityo Nakawuki kyalemye kunokolayo okusoomooza okuli mu minisitule eno naddala endwadde eziza zibalukawo gamba nga COVID-19 nga kati Ebola yakutta akati. Ate information eyo ne tutagipackaging bulungi ne tutabeera careful. Twapapye nnyo lwafunayo omuntu omu ne tuyita press conference ne bagamba bannange tufunye Ebola. Kati okukakkana information eyafuluma ne bali abagifuna ne bagihypinga nnyo ne balaga nti ekiri e Uganda ku Ebola kifumba mutuku. Ono ategeezezza ng'amawanga amalala mangi bwe gayita mu bizibu nga bino wabula nga galiko engeri ey'obwegendereza mwe gayita okutuusa obubaka eri ensi awatali kusasamaza balala nga ne Uganda kyeyetaaga mu kiseera kino. Kuba bannaffe abatwetoolodde tosobola kuŋŋamba nti bo tebalinayo Ebola cases naye issue eri nti how are they managing that information. Nze manyi wano eggwanga erituliraanye nga lirina mpox naye bamanagenze bulungi information yaabwe nti abalambuzi tebali alarmed. Kyokka n'agamba nti guno tegwandibadde muzeziko gw'amaanyi singa bannayuganda nabo bettanira ebyobulambuzi olwo eggwanga ne liba nga teryesigama ku balambuzi bava bweru bokka. Bw'ati asuubiza bannayuganda okutwalira awamu nga wagenda okuluma n'ogw'engulu okulaba ng'ebyobulambuzi mu ggwanga biyitimuka. Era twagala ku engage nga UBC twagala Channel nga ya byabulambuzi hotels tuzisabe ziberenga zezo channels zezisookerwako ku TV screens zaabwe. Tubadde era tetusobola butamubuuza ku kitundu kye kyakiikirira mu Parliament ekya Mawokota South nga banaasose kubasuubiza okukola ku kizibu ky'amasannyalaze okutumbula ebyobulamu n'ebirala bingi. Gavumenti erina policy nti buli constituency erina okubeera ne health center 4 naye nga Mawokota South ffe abamu ku constituency entono nnyo ezitalina wadde health center 4 naye President yali yatusuubiza nti Buwama health center 3 agenda jjuwa status ya health center 4. Guno si gwe mulundi gwa Nakawuki ogusoose okubeera mu Palamenti. Ngono yasooka kukiikirira abantu ba Busiro East mu 2006 n'oluvannyuma n'akiikirira eggwanga mu Palamenti y'omukago gw'obuvanjuba bwa Africa gye yakulungula ebisanja 2. Jennifer Kabale agafeeyo ku Spark TV.